nabi sawasaama bweyabanga agenda okulya bagendanga okumulaba nga asookayo mubisi gwanjuki ngaasooka agunywa nga guwerako olwokubanga balyanga mmere yemigaati egyamuwemba nemigaati egyobulo gyebakolanga kati bweyamalanga oumubisi gwenjuki n'aguteekayo ngaali ebintu ebyo ebikaluba bweyabitekangayo ngatemuyina mutawaana gwonna gwasanga olwaliro tuli akawunga akamuwogo oli atekayo buteesi mu lubuto nagamba ebyenda kasi allah yabigamba kukyusakyusa binakyusa nobiwa obuzibu mugenda okutuuka eyo gemulaze eyo ngolidde nyo ngaolubuto olutandika okubera nga lunafuwa atkasbola kufulumabangaalktranabtyakanayomubisi gwenjukia ngunywa nalindako katono nali okakwata naalya kyalidde wano abavubuka olwalero embuto zonna zononeserwa kulya capati bakwata bukwasi nga balya capati nga batekayo nga bongerako nekakensa bijanjalo nganaye bamutekako beppa anlbm ae eeta nyemasin enaaenakuzinoebirala byonna bivudaawo naye ndayonabi muhammad alaalwasallama abavubuka nammwe bagamba sooka onyweyo kumazzi bwonaoba ogenda kukonakikomando bwobanga obadde ogenda kukonakikomando soka omale okutekayo kumubisi gwenjuki bwobaogynat olindolubuto lwonalna lwatabusetabusedda ogenda kulusindikira kawuna kamuwogo abalala mblgendaatandikirakumwogo era yali nkola yanabi aawasalama ngasoka natekayo mubisi gwenjuki oluusi natekayo amazzi oluusi nateekayo amata oluusi nalya ku ntende enkola eyo giraba yali musawo era webamubuuza yagamba tikyenva nteekayo mubisi gwenjuki okusooka kwekubeera nti kyenba nŋenda okulya mbasagala kigende kitomerebutome kingiremubyenda nga kigenda kikalabula bikalabule wabula kisangenga waliwo ebigenda okukigonza nolubuto lwangwirwe omulimu gwalwo akai nabi muhammadi wama yagamba nti abange mufube nnyo okwevumuza ebintu ebibiri al quran waal asal mufube nyo okwevumuza ebintu bibiri al quran waal asal qurani yenvumula ey'omwoyo ate asalu yenvumula eyafeena eyekyenyeegi eyomubiri eyabulijjo kati nabbi naabeera nga yatulaga nti bwobanga obadde onoonya kwevumula kozesa kurani yo nga osoma kuba yonna ddagala naye kati ate oteekeko nabino ebyaffe ebyabulijjo bino allah byeyatuwa nolwekyo mbakubiriza bwobanga obadde wadde ogenda kuvumula lubuto fuba yo ate osomenekukurani ate oluvanyuma okate omubisi gwenjuki onywe kubanga allah subahanahu wataala atuvumula mu ngeri biri waliwo engeri eya ruhiya eyamwoyo awotuyitira mu qurani aye newaberawo envumulo eno eyafe eyekyenyeegi allah atuvumulira mumbeera meka mumbeera ezebiri kati nolwekyo banange omusomo gwaffe olwalira ogukomyawo ekyamagero kikyetutunulidde nga nabi muhammad waalama alengeza ono ensonga yamuganda we olubuta olwalilumuluma naye nga bambi onolwamugamba nti mutwalire omubisi gwenjuki ate olubuto ne lweyongera namwongera nelweyongera naye ngono sitikinga t hswrd nti mwongere mubisi gwanjuki lwaki yasitikinganga kukigambo kye jiburiru yali wano ngaamugamba ti ekyo kyoba omugamba kati nomukwano ekyo kiba kyamagero ekyasobola okulengerwa nabbi ngomuntu omulala yena bwomutwalir omubisi gwenjuki ngumuwa negumuyisa bubi agamba nti kati ogosaagala nammw abasawo mw ecekinge nabbi yali abalaga nti eddagala bwoba olitegedde ntilkradenmulwaddeono aleme kusinda kugambajjo bwenalimizeeryampisiza bubi ate gwa omuambatucuse tulete kuddagala edalaynolwokubanga libali kunanya obulwadde kimuntu kyava agonda kati nabbi swaama yalaga nti muganda wo oyo olubuto nebwolaba lwatabuse mwabaddemu ebicafu bingi kati omubisi bweguyingiramu gw ogutandika oubikuanya at ebcafubfmdkanokw at yali atulaga nti bwonywa omubisi gwenjuki nodukankubnokdkana tekucyaliwo bwolekerawo okuddukana kitegeza nti olubuto kati luli clen bwobukaaga oyo nabi muhammad wa ogendanga kuwanga tto yajj okukusobola nsaba owekitibwa allah atuwa okutegeera ebigambo bino nokubikolerako tubere abantu abakenkufu muddini atugabirira okumutyakiriza emirimu gyaffe era atutuse mumaso gena tulim abo abasimiddwa nkusaba al abaddubbalikmuunoabatanakola zabwezibana zibadde zikyaliwala nga bwoto alla subhana wataala okusinzira kukugerako nga bwewaliogeze bacyusize olete mukulamulako kubanga allah dira kadar bambu musabye musabbe na kulamula ta nagamba na ramura na gamba ba in jagenda yoyo a mun na inchu siza o si katika agende yin da kusaba Ay, allah abaddu bo obacyusizeemu obasembereze baberenga bagenda hijja bagikole naabo abamala okukola hijja olwokubanga bakomba ku bwomerevu bwa hijja naye nkusaba ai allah obongereyo hijja endala kulajanira mukama waffe otuwonya endwadde embi ezomunda nendwadde ezebweru era nkusaba mukama waffe otukingiriza omuliro ate otuwe ejjana amwaffe nuba neby byonaebinabakubaawo wangiyiza ebalio otukekemu abo abatagenda kulwamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh